abantu tubadde tubavuma fenna nga tubayisaamu eggaali kati yabindeseemu naye yali yantendekya okweŋŋanga embeera eno. Yes, abantu tujja sigala nga tubavuma. Era nawulidde nga mugamba mbu Juni yazzaako ki, nja sigala mbavuma abasiru. Ekyo nekiriiko kubuuza. So mwenna ababuuza Juni yawedde, Juni yazzaako ki, nga we mbadde era wennyendo sigala. Sijja kukyusa. Saamu wadde. Wadde n'omulundi n'ogu. Era saagala muntu abeera eyo yeerimbe. Just nkyali mukungubaga. I'm still mourning. Naye nja kudda. Kuba mpaka kuwulira bubi. Tukyakungubaga just tobanga tusiriseemu. Naye we shall return. Tugenda kudda. Kati bubakeredde abo ababadde balowooza mbu Junior talina kiddako nga ddi. We nali mbadde nga siina kiddako nga ddi. Oyo ye mulekwa Tamale Junior agamba nti ye taata we yamutendeka ogw'okuvuma abantu era yagumulekedde. Tasobola kusigala kyekimu, tasobola kuvaako era tasobola balekera mirembe abo babadde avuma. Bangi babadde balowooza nti oba taata keyafudde ono anaayiga. Anaafuna ekyokulabirako nti owange taata kaavuddewo sigenda kuddamu kuwalampa nnyo bantu. Agamba nti tagenda kugulekera awo era agenda kubakalakata mpaka kuwulira bubi. Yabindeseemu naye yali yantendekya okweŋŋanga embeera eno. Yes, abantu tujja sigala nga tubavuma. Era nawulidde nga mugamba mbu Juni yazzaako ki, nja sigala mbavuma abasiru. Ekyo nekiriiko kubuuza. So mwenna ababuuza Juni yawedde, Juni yazzaako ki, nga we mbadde era wennyendo sigala. Sijja kukyusa. Saamu wadde. Wadde n'omulundi n'ogu. Era saagala muntu abeera eyo yeerimbe. Just nkyali mukungubaga. I'm still mourning. Naye nja kudda. Kuba mpaka kuwulira bubi. Tukyakungubaga just tobanga tusiriseemu. Naye we shall return. Tugenda kudda. Kati bubakeredde abo ababadde balowooza mbu Junior talina kiddako nga ddi. We nali mbadde nga siina kiddako nga ddi. Nga ddi. Era Junior we mpedde wa. Wawe nzigwedde. Nga ndi anwa neba. Kakati bubakeredde. Tujja kudda. Era obona abadde balowooza mbu tuwedde era ensi etufundiridde. Tewali wetufundiridde. Ffe taata waffe yatusomesa, yatuwa emikwano, yatuwa emirimu, ate above all tumanyi okwerwanako. Kakati nabalabye era Junior yeegendereze neegenderezaani. Neegenderezaani. Mwemulabika munneerabidde. I think some of you, you have forgot me. Me son of Mirundi, grandson of Yohana Mirundi, that neegendereze over what? Nza soso kufirwa. People have buried before. Death is a process of life. Okufa kya butonde. Naawe ali wano ogenda kufa. Okufa kya bulijjo, kya butonde, kya buntu. We are all going to die.
data wange ya tusose yobu sosi. Elazi tuvuranga sikaba nja musanga. I will meet my daddy again. That I know. I will meet my dad again.